Sample that subscribe. Guys, this is Angela Katatumba. Please subscribe to Kakos Facts 256. Or to swap your name from Gwanga in Uganda and then go to your Uganda. My baby, don't forget. Twebazamo mwena aba subscribing okulaiking na okusharinga link banange mukama katonda wa manyi nyo nti Eddy Kenzo wakiri omwaka tegumuyise mu ngalo afunye wakiri kawadi omwaka baguba gugwako abayimbi ne banakatemba oba kyenzo kwita entertainment industry mu Uganda ne musendala batandika okusima ababa badde balina bye bakoze mu mwaka ngabwe tukimanyi nti omwaka guno siwe gubadde ng'emyaka emirala bwe gibadde n'era awadi tezisobola kubanga tezigabibwa Award zenyinza okwogerako ezifuuse ez'enjawulo ennyo obaoli awo ze tubadde tulindirira zamaze ne zigabibwa mu New Jersey okukakana wano mu Uganda ng'abawangudde bali babiri bokka so ng'ate abanominatingibwa baali bangi nnyo nnyini ddala Shiba Kalungi ng'omu ku bayimbi abaali banominatingibwa mu awards zino ze bayita African Entertainment Awards USA era nominations zino zaalimu abayimbi bano b'engendo okusomera Okakasenti balabika bo tebasobodde kubanga bawangula mwalimu Shiba Kalungi mwalimu John Black mwalimu Levickson Rema Namakula naye yali nominated Stuart and Roger nabo bali nominated Masaka Kids nabo bali nominated Ann Kansime naye bali ba nominating ze Salvador naye bali ba nominating ze ga Salvador ye yali mu category ya best African comedian An Kansime na inga yali mu category emu eno elist eyabayimbi abasodde okuwangula zino award eza African Entertainment Awards biri abiri USA Diamond Platinum yawangudde ekyomuyimbi omusajja ku lukalu lwa Africa era okukakananga award ena agitute nankubadde mwalimu abayimbi abalala bangi nga ne Eddy Kenzo yali omu ku bo mu category eno ne Diamond Platinum yasobodde okugitwala omuyimbi omukyala asinze okuyimba obulungi mu Africa Nadi Yajitute mwalimu Spice Dana mu category eno Bana Boy yatute echa best music video of the year era oluyimbo lwa wangu de baluita anybody ye yawulwe lwa tute award yeno Eddy Kenzo yawangude award je baita air entertainer of the year ya award ndoza jafunya omwaka guno zona za bada nominating bwamu nga bamuwangula abamu tebamuteekamu Jerusalem de lwa tute okubanga Dwe luyimbo uro mwaka mu Africa. Best African comedian. Munonga mukategole mwalimu Ann Kansime, Patrick Salvador. Yajitute Eric Omondi. Yajitute awadene ya Best African Comedian of the Year. Grupu eno jenyo. Kozo bulungi kulukara Africa mwaka gwa bili abili. South Solo ya so doktuala award yeno. Songa ate omuntu acha sinze okuba nga akola bulungi mu radio ne TV. Oba chonzo kuita Best Host TV stroke radio mu Africa. Ye Douglas Lwanga. Norwecho abo bensobodo kujirayo na wankubadaba wangu dabala labanji na ye bebo bensobodo kujirayo. Levickson teyasobode kutwala award yenu na wankubade yali nominated. Dr. Jose Chameleon na ye yali nominated mu category manyidwa nga best dancehall artist. Bebe Cool na ye yali mu category yemune Chameleon ya best dancehall artist na ye tebasobode kutwala katusubire nti bamativu kungeri aba wangu dawadi ngeri jebazi funyemu. Na ye, baga mbanti neboba to wangu dene, yengo li nominated, already obera muwanguzi. Norecho mugumire ku nominations, toma nyomurundi omulala, uinzo kubagwe agenda okubanga awangura.